Buli mukyala wenna video eno ogyetaaga nkusaba ogiviewinge n'obuvunaanyizibwa n'obwegendereza. Nsaba okomentinga wo wansi tekako your best comment to whether bila linnya lyo n'ekifumu owangalira. Njagala mbere nga nkutumirako ebiseera ebijjeyo mu maaso. Mu katambi kano eddoboozi n'ekifaananyi amanya yeze Shila Adita webale nnyo kubanga otwegatako ku YouTube channel yaffe. Ky'olina okukola ky'otalina nga kwerabira buli wojja kweno YouTube channel oba obadde oyitawo buyisi n'olaba kavidiyo akakunyumira n'ostopinga by nkwebaza nnyo. Choba toina kwera bila kwe kukozesa ekigambo subscribe echiri wanu wansi. Wabulangate akade akali ya uwaguluka notification bell kajia kubaka kuyamba nyo kubanga kankizo. Ensonga rachi tu kugamba okakwateko buli video jetu nateka yo egina kubanga ekutuka ko direct. Mwena mwena wa subscribing da imbaga la nyo ataneba kubango subscribing na wichikole. Chijia kukuyambako. Ulunaku orwa lero njagala abakyala mwena muyige engeli jetu kolamu pantliners inikesi ngatozina. Buli mukyala wetaga pantliners. Chechintu echimu echitaina kukuva konga buwama nyitu omuchala toya ukana na simu teka ko lipstick ne makeup ne bino webidi bela ne pantliners ezigenda okuyambako okumanya status yo munda oli muchafu jenka nachi pantliners zino osobola ogena mu supermarket nozugula wobo ina sente ne maduka zibera mwe mwena abatasobola kubanga muzi affordinga there is a easiest way of making them engeri enyangu eyo kubanga ozekolera kati no waneno osobola okukozesa cotton ne gauze bango bwekolera oba ebibyo nabenanga tobifunye osobola okozesa akagoye akako kububwo bwoguza muduka n'obuzinga n'okulamu pantliners wabula for safer osobola okukola pantliners ngokoza adi tissues tekako ne goes ngabo ogenda okubanga olaba mu katambi kaneno ngeri jemba igirizamu okubikola njagala we 10 nako tugende ko mu katambi kaneno ngeri jo osobola okukolira mu pantliners ngoli waka wobato ina sente ngoli waka ngeri jo osobola okubanga ozekolera katugende ko video wabula nga tetunaba kagendako njagala okimanyi tonera bidanti yeze Shila Adita subscribing ku YouTube channel yange kwata ku notification bell eja kuyambako belanga otwe kumirako omupya inkwagala nnyo ya joining edda inkwagala nnyo sharinga commenting a video webe kunyumide atete wera bila kumpa thumb up eyo ntegeza like katugendako muka video tumale tukomeu. Bino bye nkutta waneno ono agenda kuba gozi waffe wabula ngaate kino ky'olaba waneno zino hard tissues. Hard tissues zino batera ozikozesa ku mmere wabula inze ngenda kuzikolamu ngenda zikolamu pantliners zaffe. Abakyala ze muyina okukozesa oba abaana ab'obuwala nga yadde toli mu nsonga za kikyala pantliners zino eno obeera ozeetaaga bw'oba tolina ssente zisobola zikubanga oze affordinga ozigula pantliners bubanga bupaadi buba butono bwe buti babuteeka mu mpale wakati okumanya ebikuvaamu bikyafu oba si bikyafu bw'oba ogenze mu nsonga z'ekyala ng'oli kumpi kumaliriza omusaayi ogusembyeyo gwa kalaki kikuyambako okumanya katutandike okubanga tukola ogenda tugenda sooka tusanukula kantu kano naye nze already nina akasanukule katutandike na gubiri busatu bonanze nkulagiriranga bw'oyina okukola next time ojja kwekolera katutandike ogenda kukwata obuntu bwo bubiri bwoti buzinge mu wakati bwoti bw'omala obuzinga mu bwoti oli waddembe okuzingamu omulundi omulala ne kabeera bwe kati waneno y'entobo gy'ogenda okubanga oteeka wakati mu mpale kakati okwate gozi waffe guno gozi guno kwata gozi wo bulungi nnyo mwanjuluze kanjuluze ka gozi abasinga batera kukozesa cotton okukola pantliners zino naye woba toyina cotton osobola okukozesa zino adi tissues ne zibanga zikuyamba kunki kuddiramu adi tissues zineno osobola ozikozesa in a daily basis oba ovudde mu nsonga z'ekikyala oba nedda kakati kwata goziwo muteeke ku kano ku adi tissues zo zineno bw'oti nga bw'olaba nkola kanjuluze bulungi okakole bulungi bw'oti
nga bw'olaba nkola bw'oti bw'oti bw'oti. Ndowooza okalaba bwe kali, tetunnaba kamaliriza. Kwata goze omulala mwanjuluze bulungi nga bw'olaba nkola bwenti bwenti bwati bw'abeera kagoozi ko. Kwata oddemu osabike bulungi nnyo nga bw'olaba nkola bwoti sabika bwoti kambaze bulungi. What? Ndowooza olaba. What? Then bw'omaliriza zino ensonda ozireete oziteeke wano. Kakwase bulungi n'ensonda endala ogireete nayo ogikwase. Ogikwase wano. Akantu kaffe kawedde. Kaneeno bw'oba tosobola gula pantliner osobola okukozesa kaneeno n'okateeka wansi mu mpale. Mukateeka wansi mu mpale ebikuvaamu byonna bijja kuba nga bitonnya nga biyita mu kagoozi bikano nga bitonnya ku tissue. Kati kano bino bijja kuyambako okumanya oli mu status ki. Ebikuvaamu bifaanana bitya? Bya kurimu, bya redi, bya kitaka, bya pinki, bifaanana bitya? Bye bigenda okulaga status yo nga gwe omukyala munda oli muyonjo oba toli muyonjo. Kati nno ke kano nawe osobola okuyiga okubanga okeekolera. Ndowooza ka video maze okukalaba era nga muli nange nekakasa ndowooza nti nina etafali eryengaseeko mu bulamu bwo eri gwe omwana ow'obuwala oba omukyala. Nkusaba ekyo ky'olabye naawe bako omuntu omulala gw'okisomesa oba ng'okiyize, naawe somesako omuntu omulala oba omukyala omulala omugambe osobola okumanya otya bw'ofaanana munda ebikuvaamu. Osobola okubiraba kijja kuyambako n'okulwanisa endwadde ezimu nga infections. Jjukira buli w'oba n'ebintu ng'ebyo ebikyafu, infections zikwetanira nnyo kuba oba ofuuse omu ku carrier. Oba ofuuse omu ku carrier naye osobola obiremesa. Kola buweekolere pantliners w'oba nga tolina ssente zisobola kuba nga ozigula. Kansubira ka video ako kabanyumidde, mbagala nnyo.